Nyenze kati ntereera nga nebaza nnyo abantu bonna abali eyo abanziruukiridde nga nfunye ekizibu kino ekya akisidenti. Nebaza nnyo mikwano gyange egyasobodde okutuuka wano, egibaddewo n'egimbeereddewo. Bonna beebale, nabo bonna bantadde mu ssaala zaabwe. Naye kati nfunyeemu ku maanyi. Nebaza nnyo eddwaliro lino ery'Ensambya olw'okunzijanjaba. Weero nakubawo nnyo omutwe guno ku akisidenti gye nafuna, n'amannyo gaamenyeka n'ebisago ebiwundu nina bingi. Kati eyo yokka impact ereetera omuntu okuba nti owulira obulumi. Buli muntu alina entegeera ye, era sinenya muntu ku ntegeera ye, kubanga teri asobola kulimba ayagala kubeera ku kitanda mu ddwaliro nga bamufumiseemu n'empiso. Obulumi bwempulira nabwo nsaba Allah abasaasire aleme bo babagabanyizaako, kubanga akisidenti buli omu asobola ogifuna. Buli omu olunaku lukya buki nga bwerwakedde olwange n'ogwa ku akisidenti, tewaba bagiyita akisidenti. Kati oli kunze naye waliwo eyabadde anvuga, ye yamenyesa amagulu, tajja kuddamu kutambula. So yensi mwe tutambulira. Emmotoka ogirekayo, buli omu ali kukozesa bodabodas nammwe mwennyini. Accident ne mu mmotoka era ekusangamu. Kyanzijukirako nga tugenda okwetomera we nakomye ng'owa boda nvuga aleekaana. Sirina kati byenzijukira birala, nakwesanga mu ddwaliro. Nande nyina laba mukwano gwange Ameeri ya Nambala. Era nebaza nnyo Don Chris kubanga nafunye ebizibu ye yasoose okujja ate. Nande nyina laba Don Chris n'Ameeri yoyo bakwano bange nnyo. So bambi Don Chris mumuneebalize n'abalala bonna basobodde okukola ki okujja. Abantu bandaze omukwano, abantu banjagala. Nebaza nnyo maama wange mukyala Florence Tamale, nebaza nnyo Kasuku, mukulu wange Yasini ne Babahamu, mubaneebalize nnyo. Mary ya Nambala n'abalala bonna by the way bannamawulire babadde wano ejjo nga bangi. Nebaza nnyo ne muganda wange Winnie oyo mumulage adduse. Mwebaza nnyo. Mutuukedde n'abalungi era mbadde ndi wano mweyanza, ye ndi muganda wange. Ate kati olaba ntandise okwogera babadde bambika ne bagamba nti omusajja afudde, naye bannange omusajja gwe weebale nnyo Don Chris. Eriwo eyange munnange Kisumuluzo bagisaba miliyoni emu okuddamu okunkolera eminyolo. Neŋŋamba kangira ngipaakinga, naye engeri kati gwe koze kamala byonna ate teeva eyo. Omusajja yansasulidde n'eddwaliro, yansasulire buli kimu, naye Kisumuluzo akisasudde. Manager wange ye muganda wange Bridget
ekizibu atya kamera jangwe kasi ya wange jaba kuwesa ente zange ono ye muganda wange namuli muganda wange neyanziza era bo kati babumazeewo ate naddamu kwekwasa ki naye nga weebale nnyo Doni Kristo neyasoose okutuuka bannange mu nsi muyige okusiima ababakoledde ebirungi naye Doni Kristo weebale olw'omutima ogwo kubanga waliwo bakwano bange besitalabye naye gweoba okutte omutima ogwo nobaako ne byonsasulira sikaani ezasoosera yazikoze eki nga bagamba nti omutwe guliko ekikyamu naawe bakusasulidde Doni Kristo gavumenti ekuwa omudaali kyenyenda ogw'okuyamba abanaku ogw'okuyamba abatalina naye nga weebale kunnambula ate nze bannaye nkiddamu nze ne Doni Kristo tuli ba mikwano tuli ba luganda wadde oluusi omutwe guntabukako neera mala n'enzira neera mala n'enzira mu bange kati mpulira bulungi sina nnyo bulumi okuggyako amannyo gano agayatise go gakyannuma bagenda bali mu gakolako ne sikaani ze twakoze ziraga nti omubiri kuba omutwe kyekisinga obukulu guli fine mutima guli fine ebisigadde zino yinjalizi nnyangu zaaki ne shoko gye nnina nga ki naye ofunanga accident tova mangu mu ddwaliro osooka n'oleka abasawo ne bakumonitaringa kuba clot yinza okuba erina weyeekwese ne bitabuka naye nga weebale nnyo for the support bazannyo Doni Kristo ne bazannyo mukulu wange Hamu ne Yasini ne bazannyo Mama Fiina naye akedde kunteerako $5,000,000 ne baza Kasuku yampadde ssente Ameri yanambala banaye n'abalala bangi besitasobola kumenya wano n'emikwano gyange mwebale nnyo omuntu ofuna ekizibu Doni Kristo ne wabaawo n'embwa ekyamukulaba n'ejjo neyanzaani okuba nti mwenna muzze okundaba bange era gwe wasoose okutuuka eyo likodi yo gwe wagikutte wasoose ne maama wange yagenze okutuuka nga wooli so tukwebaza nnyo bambi webala olw'omukwano ogwo amiina amiina sebo taata neyanziza nnyo abadde antegeera bulungi nsanze agenze kundi ekiseera kiri ekyajja ekyabadde kibi ng'akivuddemu kati nga ali mu recovery. Abasawo bagambye mannyo ge galiko obuzibu naye tusuubira enkya bajja kulaba ekyokukola. Booda ezo bannange sirina kyenyinza kuzoogerako naye singa wabaawo entambula endala etali booda omuntu yandyewaze nnyo booda kubanga booda teziri organized, abavuga tebamanyi, oli agivuga mu nnaku 2 mu kyalo najja n'avugira mu kibuga ate kaakati tebalina stage baabaleka ng'abatakisi banoonya basaabaze ku nguudo bw'alengera omusaabaze ku sayidi endala asala busazi kakati yabaga oba gwajja omutomera oba osiba naye yagenze kufuna ki kufuna pasenja ki tezirina kontrol singa kisobola okwewalika kandi ewaze nnyo boda bodas
kituufu mbadde nteekwa buteekwa obuvunaanyizibwa obwo bwe tusigaza badde nyina okubeerawo naye nga nsanyuse nti ono ye mulwadde akyalekeka ojja n'omusanga ng'alabika bulungi bw'ati oddayo nga naawe osanyuse kyenaavaamu ffe n'olwaleero twandizzeeyo naye nga oluusi kyetaaga okubeerako n'abasawo kumala 48 hours kubanga omuntu afunye accident akyuka mumuyinza omulaba nti ali bulungi naye ate ng'oluusi yafuna internal bleeding oba n'afuna n'omusujja n'abatabukako ate ekiro ne muva nga mulina kumuleeta so si better okumala nga 48 hours then ne babasiibula ne mudde waka nammwe mwewale nnyo okujja wewale omulaga omukwano kaffenna tumusabire naye bwe yeesabira kale tweyanziza senga tulina omuntu
Wankisebo ogamba otya ndi bulungi ogamba otya bannaye nga mitawaana egyo junior gwomu ku betulabye gwamusooseeko mitawaana afunye accident nga womulabye omutwe ebiki naye katusabe byonna bya Katonda kubanga munnange tuba tu programming ate nga ne Katonda alina entegeka zaffe. Yes, omutuse kabadde mu mbeera ki era akugambyeko wabadde alaga okuba nti munaafuna tabadde bulungi wabadde alaga abadde ajja kulaba nze kubanga yankubiddeko omanyi omuntu tuyita mu kusoomozebwa all the time kati nnamu ka challenge ke nafunye awo ng'omuntu nembeeraawo nga n'ogamba bannange oba nkole ntya kitegeera so we nazizzaako essimu kuba we namaze kwata ka vidiyo kange omanyi waliwo ekintu ky'ogamba oba nkole ki nga kikuyitiriddeko ng'omuntu kati we namaze okukwata ka vidiyo kange nenkateekayo kubanga yes abantu babi naye oba olina okujjukiza ku bantu nti bannange abali eyo mukitegeera abantu babi mubajjukize n'obajjukizaayo so nabaddemu ne ka challenge we nakataddeyo kati bwe nzizizaako essimu nankubira nange obedda nkunoonya how are you which are you fine namugamba I'm fine naye nga bw'omanyi obulamu bw'ensi funamuko okusoomoozebwa ate olumwe biruma ng'omuntu tusigala tuli bantu nenga nayinsaba kulabako saba kulabako bambi kasi nkulabeko ne mugamba kale jangu kati abadde ajje ssemu ezeemu okunkubirwa nga ngamba afunye accident ndi mu ddwaliro kati ne ngamba bannange Katonda nga ebintu ebimu anyway nibawa ebityo kwekujja ani amuleese mu ddwaliro owa booda yennyini kubanga ye owa booda amenyese okugulu kati wabadde wa booda wannaabwe yennyini yamuleese mu ddwaliro kati omutuse kolabira abadde mu mbeera ki sofa tabadde mu mbeera nnungi kubanga abadde tantegedde nakuntegeera ne kati olutuuse ne ngamba badde tebannamukolako ne ngamba bamukole scan bamuscanning omutwe kubanga omutwe gufunye damage ne mulaba n'ebiwundu so ne ngamba kuba badde tebannamukolako ne ngamba bamutandika omumukolako era kati bali mumukolako ajja kuba bulungi katusabe
ekikubye kino kirabika oba ki eno nayo funayo damage Magala bamuwa nina ebizibu